Kale ku celebrity track koli nyongere okwaniriza nateera ku mulundi guno gamba otya kansweet bitambula birungi bale kubikwasaganya mu mbeera eyo yonna gyoli eyo yonna ate kati omwaka twagutandise tugutuze January unagwako ate simanyi kinabye nakozeemu eyo soko biveeko kati focusinge ku mwezi ogujja ogwa February nkwaniza ate mbitibwe bingi webale kunegatako nga bulijjo otero kikola mulundi guno negatiddwako omuyimbi na Kinku nasemba omukyazaako ku celebrity track nga muto nnyo naye kati yakuze munnange yasomye ne P7 yagimazeeko agenda tubuulira ebibuuzo bibadde bitya gyembulidde nga sikyamulaba bibadde bitambula bitya omuyimbi gwe ne bamuyita Felista the superstar abamujjukirako emabega kwawo namuleetako ne tunyumyamu emboozi naye kati ku mulundi guno twaze kumukulisa ku bibuuzo byatambudde bitya Felista soko obuuze kuba tulaba ku celebrity track ekintu kitambule bulungi nnyo awo track so kupa muka freestyle ka celebrity track wali wanji kade mwako ati njagala banyige nnyo tebasobola yakiwanika nakiwanika oyo Felista gwe tulina linako olwaleero bingi nnyo ebaddewo mu kaseera kabadde ng'ali ku ssomero muze mu followinga n'okutuuka olunaku olwaleero Felista nasemba okulaba twasemba okwogera kale ffenna nga bakuwa basale ku Kampala Parent School mpozi waliwa ku Citizen yali Citizen yali Making Citizen olaba wezijukira eri munda novaayo n'ogenda mu Uptown abaana be Making Salama Road n'ogamba mwete mwina kye mungamba owawulira otya nga bakujja eri n'ogendako ku baana abaana be nabogera oluzungu olungi ennyo nawulira bulungi nnyo okusomerako n'abaana b'abaggalika nawulira bulungi nnyo ba obbibo ne ba ogibo waleka eno wote bakubuuzaako oba bote bakyakujjira nakujjukira era bonna mbaagala nnyo birungi ki byenyumiriza okusomerako eno ku Citizen emakindi ebirungi bali bampisa bulungi nga baba basomesa bulungi basomesa bulungi nnyo wakati ebiseera wali ku Citizen watandika okubeera owakabi bagambe nti nze nasooka okukolako interview mwana oyinza kuŋŋamba ki abasigadde bamala ne bagamba naffe tujja mukolako naye nga nze maze kukola ki naye Felista nayo olinzita naye kati kyemanyi kati we tunamalira interview ogenda kuntwalako ku kyemisana gwakiyimiriddemu olwaleero onontwalako ku lanki oba mbuuze manager owayi mbuuze manager oba onontwala ku lanki kankutereeza akantu naye nga tonga y'amaanyi wagijjeewo eno nga y'amaanyi tolaga yange raga ya Felista yekka munnange eyange tolaga puma wagireese baaba ate kati okusoma engeri kwawedde okwa P7 ate amaanyi gagenda kweyongera nnyo wayingira ku Kampala Parents kyali kitya nawulira bulungi nnyo mwana kyali kyatabu okusomako n'abaana b'abaggalika era mwana nebaza nnyo Mpalirya Foundation okumpa basari Kampala Parent School webale nnyo Mr. Rajiv, Mr. Sudhir, thank you very much wali okisuubira okugendako ku Kampala Parents Kampala Parents kisuubira era nga nze
kale nga sikirina mbirowoozo nti oba ndisomerako Kampala Parents nebaza nnyo abalupaleria foundation be bava ne bava omwana oyo katumwa ebbasari nebaza nnyo Just the black man. Yeah, man. Kubanga ye introducing amweno industry abantu basobola okumanya ate ne bampa ne basari Kampala Parents. Karap kikasoko okyakajjukirako kwasoko okuba. Karap. Kale kasoko otambula ku social media yako. Akaba kali kafiiki wakali kaani. Tokyakajjukira. Ye tujja kugamba manager atujjukize. Kuba ke kafuulo wakabi Just studio mwe mwali mu studio. N'omulala gwe neebaza manager triplets Ghetto Kids. Kavuma. Manager teacher. Baye yasooka okumpa offers ennyimba ebbiri audio ne video kubweerera mwebaza nnyo. Wale twakubira Nawambye. Nawambye mpozi yali agenda atya? Yo bali tebansobola. Nawambye. Mu kyalo ne mu kibuga. Nawambye. Nawambye. Obote bunsobola. Kiki twasooka okushutingira eri nga ku gundi emunyonyi eyo gyetu ekiro. Bannaye okimanyi tutobye. Nanno naawe okuze kati. Bakimanyi okuze. Ojjukira ekiro ekyo ekiro nga okoowa mango manya abaana abato nga bo ne poliisi nejja ekiro ng'okoowa mangu bagamba Felista jangu obeere wano ng'obeera bwoti. Nze kati mpulira mbikoye ng'oli wakukwata mpola mpola Felista mukwano jangu ne kati okyasobola obikola ebyo wakati wafuuka wakabi tokyakoowa endongo gikubira ddala kati we twava ku Nawambye twazaako oluyimba ki? Twava ku Nawambye twazaako You know me, Felista, you know me, Felista. If you like me, put your hands up, put your hands up. You know me navaawo? Nekuddako bwotyo. Waliwo kane kawayimbira kale kane kawayimba ng'oli kapiki keriwa ke kalina omye kati bwotyo yaliwa otyo Kajambo teziwazikolera video ne audio gyali si bwe kiri audio gyali Fire Dede. Oh, Fire Dede. Akonkamanyi nnyo naawe. Akonkakuba nnyo man. Kadde mwako akonkola ntya? Yo man. Fire Dede. Oh, kagenda katya? Fire Dede. Oh, Fire Dede. Say everyone say what you say. Fire Dede. Oh, Fire Dede. Agambye atya? Wale ebigambo byoti byoyimbamu wale ebigambo byoyimbamu mu Fire Dede awo obikulukuta mu gundi awo. Nasanga game bwa nenjongera mu temperature. Konna busaba pato busaba fixture. Naye kibite bakala kusoma literature. Busoke bwegatte utenga mixture. Zawula gekikola nzalina architecture. Number 1, number 2 mu nomenclature. Computer teacher. Look up your picture. Wanji? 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 Banange. Hey! Obwongo bungi osaana muki? Tosaana wano wansi kubwa LC1 osaana eri mu legislature naye mwana gwe feeri amaanyi nga mangi nga geyongera ate oluzungu luno lweyongeramu nnyo munaye wagenda Kampala Parents. Kampala Parents ekukyusiza etya? Enkyusiza najja kale mmanyi oluzungu naye kati mbimanyi bulungi era njebaza nnyo bannange bansomeseza bulungi. Can you say hi to our fans in English? Babuze like in English. Yo, hello my fans. How are you? It's your girl Felista the superstar. Thank you for following me. Thank you for supporting me. I love you all. Felista, how has been Kampala Parents of late? Kampala Parents
been good. Very good. Yeah. Enaku zino sebo n'oluzungu olwogera teutomagamaga. Walunyweza. Owaye Kampala Parents ekukyusizza mu bintu nga ki mu bulamu bwo obwa bulijjo? Mu bulamu bwange obwa bulijjo. Kampala Parents njebaza nnyo kubanga like omanyi tekitegeeza osomera n'abaana b'abaganda ngenda bajjawa era nebaza nnyo Felista Foundation. Wasoma n'abaana b'abagagga abalinamu ku ttooke abaana b'abaminisita b'abaminisita kati bakutwala eyo ebintu by'okkeera kyali kitya? Okkeera nalinga nkeera ssaawa 11 nentuukayo ku ssomero nga ssaawa 12 olwo ng'ogenze mu Kampala Parents abastudenti bakwaniriza batya jukika kati bakusayininga nga superstar kuba akaviiri kwako nga kamaanyi n'enviiri zaali bali baagala ozisalako naye ne bagamba omwana oyo muleke akaviiri ke ka brandi naga tebazisalako ne ku Piero iyo ogenze okukola ebibuuzo nga kweziri tebabuuza nti anoono omulasita bonna baali bakumanyi n'abajja okukuma ebibuuzo nga bakumanyi Felista nedda naawe tonvuga speed babibigireeta ne bajja okwo ne bafuna ebifaananyi buserefi ngolo bakugamba batya kiri nti nemukola ebibuuzo tebakusumbuwa nti omwana obuviiri waawo no baali bagamba nti Felista owakabi. So Felista osomye P6 watandikira mu class kipozi P5 emyaka nno nga gidduse tandikira mu P5 ate awo ne tugenda mu lockdown ate ne tusomera P6 ate ne bwenaba online naye yali erina ebizibu byayo era network nalaba olina taabu awo nga kwosomera bampa taabu gye mba nsomerako online era ne online bana data wa bbeeyi network evaako kati omusomesa muba mulabako awo online oba tabatabeerawo tuba tumulaba ne kwawandiika tulina ki whiteboard ne kwawandiika nga tulaba nga naffe tuliwandiika nga wabasomesa kati takubuuza nti Felista okitegedde akubuuza naye nemudamu yes okitegedde kati bino bagamba ffe byedde twasomeranga eri mu kyalo Masaka nga bagamba jakali jangu tulagemuko Felista bakikole batya come and show us the working noda kubawo kati bakikola be bati akati ekyo engeri gye tutaliiwo tebabibuuza kati nosoma ku online noyita nogenda P6 nengenda mu P6 ate ne P6 nayo nengisoma bikira twamane P6 twalisomako kitamu me mwayingira mu P6 era nga mukyali online netusoma P6 kati wabagenda genda tukola ebigezo ku online then awo ne bapromotinga mu P7 awo twadirayo P6 yonna mwagisomera online ne P5 yonna online emyaka ebiri muli online alalo P7 P7 olwo ne tuddayo kusomero nga corona weewaawo tumaliza okusoma buli kimu tukirabye kati bwotuuka mu P7 awo anti bwotuuka mu P7 wabeerawo pressure y'ebibuuzo ngenda kukola Piero oba twagiyitanga tutyedda bagiyita simana tugenda kukola pire munnaye tugenda kukola Piero kati abasomesa babagamba nti kati mu P7 mugenda kukola Piero kati owulira otya awo nawulira bulungi era nasoma nnyo nempuliriza batica bange tamwana nogisoma noyita tamu2 musoma yeba naye musomero g'abagaggaawo basoma nga ffe twasoma tamu1 tamu2 era bwe kiri omwana kati mbane manyi nti bemutuuka eyo ate ebyamuba byanjawulo byebimu batugamba mbu abazungu bebasomesa bokka wama kituufu
sibe watenze ndi muzungu. Anti bagamba nti abasomesa abazungu bokka. Abasomesa atugamba nti abaana beeyo basomesebwa abazungu. Waliwo n'abasomesa abazungu. Abasomesa abazungu gye bali. Ssomero lyamu. Kati gwe badde osinga kwagala subject ki? Ekiyinza mu Kingereza obadde wa ttabu. Wafunye meka? D2. Aha. Ate science. SST. Okubala kwa kubye nnyo. Gwe okubala kwa kubye nnyo. Nakukusuula wala. Nogamba ate wadde obulayo kamuko kabwe kati. Soko bulira abantu ze bwafunye. Second grade. Wadde obulayo kamuko ka. Ufune usigale 12 osigale mu first grade. Naye wasomye nnyo okubala okwo. Ezo kwala waliyo dojinga. Pepa baba. Sawa zino nompa pepa simanyi na kumanya. Pepe yasoka mwasoka pepa ki? Pepa. Math. Eraje mwasoka? Netudako SST. Bwe bagikwasa we bati nosooka ogamba otya? Soka nsaba. Mama no saba onentandika. Aha. Nogikola. Nogikola then mwagitandika kumacha? Kumacha. Then after lunch ne mukola ki? After lunch they were revising. Then your regular after lunch. Manyo gamba lunch. After break. After break they wanted someone just revising. Then after lunch netukola SST. SST kyali kitya? SST. Question yasoka yo kyagijukira. Mu SST. Inaku zino badde mu banda na. SST kyali kitya? Olonga maze okulya akamere. Lunch jukira mba maze okulya. Netukola SST. Ye yali etya? Yakuyise etya walimu? Bwafuluma wawulira otya? Nawulira nti mpise. Ate mukubala wali wafuluma ye wawulira otya? Wagamba Mukama anaza bibye. Wagamba kasanji fulumye bwenti. Mukama yamanyi. Naye Mukama atusasire. Encha ne mukola tya ne mukola pepa ki? Science. Kumacha? Kyo kyali kitya? Science. Naite yali. Era baba buza mu what is science? Then we talk about science. After lunch we talk taongo saza. Nenyamba baba. Ngomanyize past tense, ngomanyi buli kimu rewrite. Story. Babatemu n'okuwandika story. Kuandika like no. Soma story nga otekako then ebyalo kuandika later. Okuwandika later? N'okuwandika kati nti olina kuwandikira later. Omanyi okuwandika ebaluwa? Felista. Felista sagala ate kintu kipike nnyo. Asikulimba manyi. Manyi nja kuwandikira. My lord. Nja kuwandikira ye. My lord. Omanyi okuwandika ebaluwa? Nompandikira batandika batya kale? Batandika nego ekifo kyogenda okusindi kyolimu kale. Oba tugeze kati. Ndi machinde kwa passport. Machinde. Then machinde ekifo kyolimu koma. Then PO box. Box number. Noteekawo. Then koma. Noteekako neti. Then Uganda. Ne Kampala. Noteekako stop. Then no bukalaini. Noteekako date. Olunaku olw'owandiisa leeta. Then over ku date. No speaking, no skipping. No skipping a line. Then noteekako dear divorce. Oh! Felista. Noteekako by'omugamba. Katugambe nti obadde ompandikira ng'oyagala kunsaba mmere ng'eva ku papaazi. I was requesting you can buy for me food at Papa's spot. I will be very happy if you reply. Yeah. Kati wali wansi wasemba. Wasemba. Then ngoteka ku full stop ngobukala yin. Ngogamba
koma nenotekako erinnya lyo Nanyanzi oba Felista the Superstar oba Nanyanzi ananga omwana w'embogo no mbadde sikyabijjukira ate nekyewunyisa leero nabwe ngenda owandiikira ebbaluwa kati ogenda kunnyambako oba kati mubize sikyabijjukira bwe tumaliriza wano nga tebatulaba ate tobagamba nti wanyambyeko okubiwandiika ojja kugamba mu spelling sizimanyi simanyi bikoze bitya kati ogenda kunyambako bagambe nti ngenda muyambako kati siswala anti nyinza okuba nga nsimanyi byempandiise nga goli gowandikidde omugamba nga nze mugamba nze gwolaba ndi musiru omugamba nze gwolaba ndi musiru sitegeera okitegeera kati olwo English mumaze akawungeezi ku after lunch nemukola nga mumaliza mpozi awo kati nimba musiibudde essomero anti fe mu kirasi twawandikako never forget Felista the Superstar naye mwabikoze bwe twawandikako wadde kusenga nogamba never forget Felista the Superstar oyinza obitebya kale ebibuuzo nemugenda ewaka kati mu kaseera kano okubadde olinda ebibuuzo okudda kibadde kitya obadde owulira otya soko tu experience eyo n'otyamu bwe bakugamba nti bifuluma lwakutaano katugambe leero lwakuna wawulira otya ekyeggulo wakirya naye nano olimba oli mwagazi wa mmere oli otya ekyeggulo ng'ekyo ebibuuzo bigenda kudda ng'ebibuuzo tunula eno bulungi bagambe nti tewatya mbwofa n'ofuna n'agali ekyeggulo ng'ebibuuzo bikomawo nkya naye nno mwana gwe naawe oli muli wa mmere si buli nti naalya munnange nti aze gwolaba nze sirya kati wali munene ayi kati tukuwa emmere nyingi ogejje tosobola olimba lwaki ogendako ne mujimu kusomero obawo sports wadde okolayo kusinga kukola ki olimba naawe twaleere kati wano wagiranga bwoti ayi aliwa kutwakateekamu ne kompyuta nekakugirabe kati mpira sigo ali ogukola mbukano kewakola kalaga nti omanyi basketball omanyi n'ogukaso neguyingira eri bwogo nze nkakola otekawo meka nno naawe omuntu omwotya olukumi omuntu omukulu owa ebibuuzo byakomyewo wafunye 13 nogira mu second grade. How do you feel kugira mu second grade? Wali opulaninga kugira mu first grade ndowooza? Yeah. Naye waba mukama bwati bwe yagenderaawo. Mu masomero ki ge weesunga aga secondary ge weesunga ogendamu? Amasomero aga secondary. Wajjuzaawo anti wali temwajjuzaamu? Tajjuzaamu. Wasaba wanawa? St. Lawrence, Kololo SS, Makerere SS. Makerere College. Bano sio mbala yero mugundi antero banga mbala yero kikoze bitya. Eri wano nga kugundi ku bitala byewandege bya Makerere awo. Kati je wasabe masomo galingana. Makerere College, St. Lawrence,
Kololo SS eliokuna. Green Hill. Lwaki wasala onogamba amasomero ago genjagala ogenda muso tuwe ensonga lwaki? Ngogamba nti genjagala. Oyina ba obbi abasomerayo ba obbi. Wasaze onogamba ogende. Okusigala okuyimba kuno ogenda kutambuza otogenda sigala ngo okikuba endongo. Ogenda bba kuba endongo tusubire nti tunafuna abaana tuwa basale mu secondary. Wanje bagambe nti munaye munize nze manyi okuyimba kubalaga onogendako mu kwaya y'essomero. Kate bwe botuuka mu high school bagamba tukwagala mu kwaya y'essomero awo osobola okuyimba mu kwaya. Bano abaana b'amasomero nga bayimba wali odyeko ennyimba za budo anti waliwo mu secondary balinayo kwaya z'amasomero onosobola okuyimba. Ndabirako awo. Okay. Kale nga tumaliriza bugambo ki bw'oyinza okuweereza abatulaba ku celebrity track olunaku olwaleero? Tulinayo endongo empya kakyatambula ku YouTube katambudde katya? Ate ku Instagram nga tuwunzika tuba fire dede oh fire dede fire dede oh fire dede fire dede oh fire dede. In fact bagambe ku Saturday tebakusuba ku BBS Telefine program fe tuliko. Soko koleboti yimba fire dede obagamba manya nze Felista the superstar tonsuba ku Saturday ne kufe tuliko BBS Telefine. Let's go. Fire dede oh fire dede say everyone say what you say fire dede oh fire dede yes I know you like that fire dede fire dede fire bonfire. Yo this is your girl Felista the superstar mwena bafani bange mwena Saturday jang in the bed ku celebrity track banaite musubwa abagambe BBS so katandikirano bafani bange mwena temusu oh fire dede say everyone say what you say fire dede oh fire dede yes I know you like that fire dede oh fire dede fire bonfire. Yo this is your girl Felista the superstar mwena bafani bange Saturday no ngenda bera ko BBS Telefine program fetuliko tutambudde ne Felista the superstar olunaku olwaleero tomusubwa ku Saturday ja ku BBS Telefine nga tunyumyamu ate ebintu ebisingako ku bino kuba oluyimba lwayina kati naku bizino fire dede era tujja kubanga tumbaleetera tukubire fire dede atubuulire lwaki yayimba fire dede. Tewaliyo ekirala kiba kitali fire dede kyekirala kiyinza okuyimba nga ki fire dede keka kayimba kenata. Kale subscribe nga kutegeeza ng'ennaku z'omwezi 24 February ngenda beera mu Dubai ne Chosen Becky Little Boss Rachel Namiro bagita Lovers Rock Jack Jana JIC bakutegeeza bakuleetedde Rachel Namiro just the ennaku zina ninyo mutwe Chosen Becky mwana mulenzi Little Boss just omwezi ogwokubiri ogwo tuba mu kiravulava nkutegeeza ng'ennaku z'omwezi 24 tonsubwa mu Dubai nze official MC ne mwana mwala Sophie Love kuva kusanyuka TV tukwatagane mu Dubai awo tusooke tucyankalanye muko ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokuna tuli mu Cairo Egypt ne Suna Ben Mbazira Tone JB Events bakutegeeza nti ate ekintu bakitaddemu bulungi nnyo akasente twenga tutambula bulungi nnyo batambuza bulungi nnyo Uganda Airlines nabagamba nti muganda wange ate divorce wotambula nze ate ebintu byonna babimaliriza kati ntambula butambuzi Felista nandi kututteko Dubai ntwala dinze kutwale Dubai oyina passport
Passport. Genda okole passport ndaba webuzabuza. Passport genda gikola. Genda ogikole. Sagala batuwa omulimu. Ate batandikoga passport yange. Sindaga muntu. Passport ngenda gikola. Kale wete otambudde mbere bulungi ku kamera Ronnie Junior Samaze najja ne yegatta kwawo. Ayina kayimba agamba nandikoze batya? Nandikulese simanyi obuzibu bwa feeling. Naka naye bana mmwe muri bazibu nnyo mbere bulungi zemba tadde.